Na kati ochali mulabi mulungi ya wamu nyokusatu Kusolu TV kati tukwaniza mchitunu cha fechino echo kubiri. Mumbere no tuwagala tukutwale kungeri muntu atategera bulungi bintu nadale bibera ku mirimu eji akazi wake eri kyeyo bannayuganda bangi gye bakola ayinza obutamanya bulungi buli buzibu obubeera mu mulimu ogufaanana bwe gutyo embeera bannayuganda oluusi gye bayita nadala mawanga gaba warabu. Ruth Namakula wano yaayinza okulojera akawonvu n'akagga engeri gye yakolera ey'oludaani ensimbi ze yakolayo n'engeri gye yazifunamu amalaziweereze mu Uganda. Laba ku nkomerero bwe zibulira mu Pride Microfinance e Kabalagala wano nekimuleetera okaaba amaziga agajjulujjulu. Bino n'ebirala byogenda okulaba mu kaseera akanyomero kano ak'ebivumbuddwa. Embozi y'omuwala Ruth Namakula n'ebyamutuukako eriko bangi beekutteko naddala abo abamanyi ennaku y'ekyeyo ate nga kyebuwalabo. Namakula ebirooto bye byonna byaggwera mu bbanka eya Pride Microfinance ettabi lyabwe ery'e Kabalagala eno gye babbira ssente ze zonna ze yakola ku kyeyo e Jordan ku kyalo Nampunge ku luguudo olw'ehoima mukazi wattu gye yadda era eno gye yatandika ka bizinensi akatonotono mwatambuliza obulamu. Ekimu ku birooto ebya Namakula kwali kutandika dduuka nga lisuubuza obagamba edduuka kaliddeneko ssente bwe bazibba n'agaana okubeera mu kwekubagiza. Ereno twamusanze aliko obuntu obutonotono bwatunda okusobola okubeezaawo obulamu. Teeberezaamu okudda mu kitabo kyo eky'okwolesebwa muwateeka mukama by'oyagala akuwe nga mwali mu dduuka ddene kyokka abafere mu bbanka ne beekiika mu kusalawo kwa Katonda okwolesebwako kwonna nekuzikibwa mu ssaawa mbale. Namakula obulamu kati buli butya? Obulamu neera baliwo ebito ebito kubanga ekirooto kyange oba ekyogerobera kyange nve Jordan kyali kyakuba nga ndiwoosi edduuka lyange ndiwoosi naye kati okusinziira capital yali omutono ate nga bankwatizaako obukwatiza kwe kudda mu retail. Ani yakuteesemu ssente okutandika akaduuka kano? Kati ssente nali nfisiza balance okuva we nakole Saudi na nfisiza ku ssente naye ngaati engeri gye sitayogera sabulira abazadde bange nti ssente bazinzibyeko naye nenkola bo nembagamba nze njagala ennyumba ng'eri dabaluumu mu maaso maduuka mabega nga luumu. Bwe baziba ssente mu Pride Microfinance Namakula teyasooka kugamba bakadde be wadde okusooka okuggwaamu essuubi era n'ekifo agamba abantu be nti bakimupangisize ate nga kino kyali kigazi ddala. Ogambye bwe bakuzikirira ekifo ne bagamba batya? Bagambe Nampunge wakola ate Capital gonde rent wawunye kwekola ekyo kwekunyamba neba ku sente zaali za Afrika ku ze Saudi nali na fees of debusatu nitudabiza ennyumba naye nga kyennyumira muli nga sibatulina mbo nina wendi kubanga bo baali balowooza ninaani yanga baplaninga byonna bye bamplaninga lagamba wali osobola okusawo wose ojja kukola. Teeberezaamu ku sente ze yakola Saudi yafissaako obukadde busatu bwokka singa ne buli ekkumi n'obubiri bwaliwo kati muddaabiriza ennyumba bwaguuga byonna okuddaabiriza ennyumba n'entuuka nga neetaaga okuggulawo naye okugula nga ssente zimpeddeko. Bino byonna okubikola Namakula yalina essuubi nti ssente ze wakuzifuna era ebyasooka okuva mu bbanka eya Pride Microfinance nga biraga nti ssente bakuzimuddiza kubanga chuchabalia
Oluba mazo kupangira ekifo besongo okulaba omwana waabwe bwatandika ekiduuka ku kyalo. Katono nnyo namakula ojotya enampunge. Nenfuna lole netike mmere nentekake ebintu byange. Kye mmanyi abanene mu bank ya Pride Microfinance bino babiwulira Bob Paul Lusembo ne Deo Katezi. Muwulire bino ugambye okubira bakadde besimu n'obagamba otya kubya sentezo? Nasooka bakubira simu nga mbuzaayo ennaku bbiri ne okujja ne mbagamba nti mumanyi ekyantuukako. Sente kitofu nze sirina sente bazinzibako ne mbanyonyola kati nga tebakikkiriza nibangamba jangu obitunyonyole bulungi. Nenfuna emmotoka eya loole netika amatooke nentekako ebintu nenzinkirira ewaka. Namakula olwatuuka nannyonnyola bakadde bye byamutuukako byonna na butya abakozi mu bank eya Pride Microfinance gye baamukomya. Ugamba olwabi bategeeza mama ne tata ni bakola ki? Nagamba katugenda tandikira wa. Awo tunatandikira encha. Bya Robert Mtebi ne Dennis Kasirye, Salt TV, Omunyo.